mukubiranga ajaganya amazali bwage nga mazali bwage gabaddewo so tuwa chakabi nnyo so baganda bange mwenna abakadde gatako gena kuyita mbwangu nti baganda bafa aberira batwaze kye bayita solidarity ndabye ziru y'abantu abafa engulu eyo so baganda bafa bali mu central museveni abantu babalugwalo baba tuyita abalugwalo baba engulu batulaze nti baganda bange tuli balayisi nnyo ndabye abantu abakubatiya gasa abantu bongera kulumba ndabye abantu police ekasuka obukebe babukwate bagibaddiza ndabye ziru yaba mwana ndabye abantu b'engulu mukatonda mugulu nga central federal was Bobi Wine because nge bagambanga nti engulu tali Bobi Wine kakati leero kye balabye kati batidde nnyo Museveni manyi bwoli watidde nnyo kye manyi kiri ekintu kimu Bobi Wine abuzibwa agenda busanga mu Kampala kukati eri kye kyawedde dda nze bagambye abantu abali mu central mwe mugenda okuswaza Bobi Wine mwe kabali mu central nekiro kyo kyawedde dda abeerira mwebale nnyo kwebeereramu ndabe bakawuboya bakwata obukebwa tiyagasize tisesirabye kati wano wembuliza abagamba nti Bobi Wine talina buwagizi mu byalo mulirida wala mutugamba ki ensegenda gende basomooza ensegenda gende balaga nti mwayogeranga bali babasasudde busasuzi ensegenda balaga obusiru bwammwe ensegenda balaga obuswavu ensegenda balamuza busiru kati ntandise bwenti kize nasoma ennyo naye negereza nnyo ebiseera ebisinga abantu abasoma nga bakola statement sagala kubeera nga kugamba nfuba nnyo okulaba nga statement ngitegedde nga sinnagibuukira kuba nyinza okubingira mu statement zitategedde ate ze n'enswala nganzi so baganda bange nga tewasoma nnyo kugenda wala nga penny wegereza nnyo statement z'abantu abasomako oba abasomye nnyo kuba ate bw'ozibuukira oyinza okutomera nina muganda wange Suleimani Mbuga alina ka video ke ya misunderstandings tekategedde bulungi naye yakakozeseza ng'enkwanso okuba ng'ayisaawo ekikye ekyo kyekiriwa era ageze n'akola video nasosere ngamba oba Suleimani Mbuga teyategedde butegezi statement eno naye nange nekola ku research nga nakyagala ogisaawo kyekino kyenziza okubagamba mugenda kwekanga nti buli abadde azikidde socialite alina enkomawo gy'abadde akomawo take note buli socialite abadde azikidde alina enkomawo gy'abadde akomawo gwe twasooka semudde no pain yazzeemu n'akola mu kaseera n'abakamero project sponsoringibwa mu hose semudde no pain alina ka video ke yakakola ennaku ezo era baatulazenga bwakomyewo wa baby daddy bakimanyi bulungi nnyo abannayuganda abamu tebafa ku politics wa Uganda wabula bafa nnyo ku family z'aba socialite era abannayuganda abamu babadayivatinze olunaku lw'eggulu oba kino kyonikuko n'omwezi babadde bali ku semudde no pain mbwe yaddidde taata w'abaana emiguunwa ngamba omuguunwa omunnayuganda ogutalina byakukola gwazze ku famire yoli nti bazzeemu bawujja baana bakireeseera ekyo kikomewo omwami oli gwe yazaalamu omwana kyasinze obwalayise era obugagga bwe obusinga abudde abujja wano nti gavumenti ebadde emukubira mukubizi kasimu najja wano Diamond ye musajja omwangu ennyo okuzanyisa katemba kasobeera nga bamusomeddemu ddiiri bwe eri mukozi wa ssente era ensonga kine kuzikka SCC abayimbi bayombanga ab'Uganda bano tino babasoobwawo Diamond bakubanga mukubi kasimu najja nayimba ku KCC zikanivu oli mukozi wa ssente kakati pulaani erimu mugye mutalinategeera tiremudde no pain bamukwasa era kagundi ka joint yako era eddemu abantu abadayivati ekutino ekigenda mu maaso era emiguunwa ngamba emiguunwa abatalina byakukola abantu abasirusiru abatamanyi kugambala weetambula Uganda weetambula abatamanyi nti kino kyava ku grade y'obwa socialism socialite life kino kyagenze bino bya ddala byakusalawo ggwanga naye era gavumenti erege gyagala okukendeza abantu ku internet babeere nga bakola ki bava ku mungundi gwa Kyagulanyi kati omu era kwabwe ye Mbuga Suleimani Mbuga naye bamukomezaawo abeere ng'azanya ekintu ekyo Suleimani Mbuga kasooka nkujukiza ekintu kibuze ndi kyaliwo nakati kankuulika ekintu kimu kyadde omanyi Suleimani Mbuga singa mukama nga yakuwa omukisa ogwokuno oguno gwennyini omukisa n'abeera nga bakuta oba ndibaddeko ebintu by'ojja Suleimani Mbuga ne toyiga era toyigira ddala ekisooka wewasibwa n'ojja ne weebakawa ne Sweden obyobugagga byewandibadde olina obasene kuba sente wakuba nnyingi nnyo ku ssente ze wakuba Mbuga obwenti tolina oli musajja musiru nnyo abasooka okukolimira gyali mizimu gya Kabaka gwe mukola embaga ekyakujjira ku mutwe nti ogera kukola mbaga emenyawo eya Kabaka era okimanyi bulungi nze naawe tukimanyi nti wankubiranga essimu ng'oŋŋamba nti omenye likodi ya Kabaka ndi Kabaka abantu bamusondera okukola embaga nti naye gwe wakwata nkwata oli Suleimani Mbuga okola mulimu ki Suleimani Mbuga okola mulimu ki
Ojawo omufumo bogera ku Bobi Wine omusajja akoze nga mumulaba alina beach alina buli kimu akoze mu kimu kibadde ku ntuyo. Ojawo lwayita okugera ku Bobi Wine gwe Sulaiman Mbuga. Who are you? Okola mulimu ki? Wajja n'ogamba mb'okoze embaga ng'owasizza gyali omujje wano. Mb'okola embaga mbw'emenyewo kabaka. Embaga wagikola. Naye era tukulaga nti no mulimu abantu mu Uganda omwo ababbye ssente oba bakubye ssente okusinga ggwe. Naye kibaawula kasitoba nga tewakolobozaamu. Nziramu. Kasitoba nga tewakolobozaamu ko. Nga tewakoloboza. Era engeri gye weeyisaamu ebeera yeeyo. Yensonga kiba Juma Seeko bakubanga sente libagenda kujje wano wavundira mu komira pakese wa saving ebbanga lyo lyonna nga basiri bakusibi. Wani yakujjayo. Ne bakuba ne bakano kaka bali bonna bonna ngo bawa sente ebintu babitunze e Uganda ndi bakujjayo. Kati mu akankuleka kye Bila benda byobeera tino bakusasudde okube Bobi Wine oprotecting ka TV ko ka STV semeka STV kuba oyinenge jagalo okubeera ngo dojinga mu emisoro ate n'ekirala oyimiriza ka business coach weta go okubeera ngo okubira mu 7 akadingidi Bobi Wine is not in your league Mbuga abantu bana balina mu busente sire bayege jebabona mu Bobi Wine has Bobi Wine come to any social activity no bamwe ku sente ekisinga okuluma mu ba socialite mulowooza kati Bobi Wine sawa zinasobola okujja mu office bwamwe ne mutwala selfie bye bine biruma bahamu kigundu Bobi Wine asalawo n'ateeka wakabba abantu bamuwe sente Bobi Wine talina budde bwa kujja mu socialite n'ateeka wakabba nti mwabasimu musonde Mbuga tayimu yo yaggwawo eyo okugamba nti n'olinze Bobi Wine akuwe selfie mbwe talina kyakwetaaza zile nsonga ntono nyo tuyinza tukira kumacha tuka mbuno Uganda egenda kufuuka Libya bichi timulimba mafia bali bakuwadde tebali diru gye bali bakuwadde toyisa okirisha cha Libya gwe Mbuga Libya Joel mukuwako example Libya yonga je wesibyeko Libya tiyafuuka Libya bwecho akwati ndo omukulembeze bamulonda n'ava mu bufuzi Libya yafuuka bwecho akwati omukulembeze ali agalidde ku busufuzi bye bine ebiri wano tobuzabuza abantu era Libya singa Gaddafi yali yava kodda nga yafaako mulo nalekera abantu eddembe ly'okubeera nga bakyusa obukulembeze Libya teyandibadde bwe Libya yafuuka Libya lwakuba nti nno Gaddafi yagaana okuvaako nkusomesa ekirala muganda wange Mbuga kyobadde tomanyi ebyokwogirako bingi nnyo n'ebiseera ebisinga bajjasooka batobuuze gw'oyimiridde waabulira abantu muganda wange ebbanga ly'obaddewo nga tonna managinga zino nsonga za gavumenti sooka omanaginga ensonga z'ewaka ensonga z'ewaka zagwamu nnabe omukyala gwe wakuba ebitagule gwe wayambaza ebidodoliro bya shandaliya gwe wasano jaliya ffe yali abeerawa jaliya zemmanyinga jaliya gweoyita jaliya abadde abeerano sijja kugira ku life ye ebadde wana ate yejja kusowaza nyawo sijja kugendawo awo sijja kugenda kwate we nagenda nonyiza ujja kugenda okulage kye wakuba embaga nokyeka mu sente jali amakaago muganda wange so kumanije ku nsonga entonotono nyingi toyinza kunnyonnyola abantu nti noyogera ku Kyagulanyi nga gulunedi amakaya abadde agafugo baya kyagalimu Mbuga sente zimala bintu byonna nawe oyina ku sente ozikubyemu naye omukazi akyawanka agenda ameketa amanya abantu bamwebakako baboda abantu bayimbi bayi baseki Stewart kikyaganye so Mbuga lubwe ensonga zolina okubeera nga okwatirira Bobi Wine ng'olimu kumpuza ekibuzo kimu Mbuga wali ku video yange nekubuzanya ali yasooka okujjako Babi Kyagulanyi embuzi yakulemu okumpa gwe mumpaza yali Babi Kyagulanyi wafukisa nyinza okuwa listi y'omukyala gwe wakuba embaga gwe wasiima mu bangi muganda wange wano kibi toddamu muganda wange toddamu gwe wakuba embaga mbuna amenyewo yannajjinda muganda wano kyali kirala Mbuga kino kikubula kino kyali kirala toddamu kwogera ku nsonga za Bobi Wine wantoyiza muwaka lugwani Mbuga obuzabuza mbu abasiraamu bitekamiro tewa gwe muganda abasiraamu baagala Bobi Wine gwosinga muzato okuba n'emaani otubulira bino otekamu abasiraamu bawagire ensonga zo toddamu tusibiwula Mbuga okola mulimu ki okola mulimu ki Mbuga kabangala Bobi Wine takyalina budde bujja wame mu selfie mbwasaba ekisinga okuluma buli socialite yenna yabba sente oba omukubi we sente nti Bobi tazze kubasaba sente mukawulira Bobi tajja kulinnya tabeetaaga kati Mbuga Bobi ajje kalebyo okoleki gwaka nyini wakwata Bobi mundolozo muwangu damayi nogenda mu campaign obwo omwana abameza Zex birangiranyi Zex yasiba ku motogo nino kankubule Zex osiba omugulire nga tuzisinika tuziraba ne Zex iradde mu fire base eri agamazono bagula mwagule mumwize ko tujebya mu Zex tugenda kujja mu Zex birangiranyi egoteka omukanda kuzira gosiba mu moto kambu yakubira omuto mu oje mu byamba ki mu Bobi Wine Bobi mwizo kwa mwenkana height mwenkana size bijimbo omusinga muri muse ati to soka Bobi to musinga sente ebusente ya Bobi Wine tuze tugire besente ya Bobi Wine nkolere gwe tolina mulimu gwangala kalira
Era Raila Kayonda kyamuddusa mu maka ako kyali kimu. Raila Kayonda omuteekawo mupangisa musomye mwana wa Jere yamaliriza emirimu Raila n'abankaliyegere. Raila bamuteeka ku zibattlefield bagenda mukuba amasasi Raila Kayonda. Gwe kutonda kaba mu Uganda sibanyo ogenda jikisa sibanyo okubeera nga Libya. Wakwata mwana w'abandi Raila n'omuteeka mu mizannyo egyo ali kwe kudduka. Ng'atabeera mu mizannyo egyo toka tumuwa sente nnyingi nnyo simbala kumukwasa ku video. Naye nga yamala buli muzannyo. Muzungu nga Raila go yambaza simanyi ebyamagye simanyi bajjuma seko ne bakuba emmoloka ne mugenda mumaliza emizannyo. Naye nga Raila Kayonda yali abisikinze kaliya ye ng'omuwala mwana wa president. Ebyo tubimanyi. Mulina yamaliriza emizannyo. Raila n'alaba nkaliya egenda asiba bintu by'amasasi. Toddamu kuweefula mu Uganda ogifaako nnyo nga guke nnyini. Mwabe you corrupt. Oli corrupt nnyo mbuga tebadde tuyogera ku Uganda. You're very very corrupt. Gweke nnyini abasirikale okibiri mu government nga osobola okukwata mu balasi logani bakuwa security mbuga n'ozannya emizannyo gye gya gold ne mubba abantu. Uganda gy'oyagala okulaba nga ate security alibadde eyamba abantu eyamba gwe muntu munnakinnoomolo wakawanyi kwotaddewo ne bakuwa ku ssente n'ogabana ebiwandibadde oyagala. Leera nadduka stories. Era okwata gundi ono era kankubuuzi Vivian yennyini ekimulesa bagulunedi mu nnyumba omuganda si kuba tino takwagala. Yali akwagedde mwakuba emizannyo mwakuba ziddiruza muwa. Naye ekintu ky'okuba eky'omululu twagera kugaba abantu obuteeka abantu mu gundi gwe kennyini gw'osinga omululu. Vivian wamuteeka muzidirwa nesinga okuba yamanyi okuba omusajja kirabo kiki wali wamuwadde mbuga kwetabukwasizereza mbaga kobalira n'ogamba mbuzo wadde Vivian. Tujina wadde 11 sente singa zonna z'okozesa za MTC numbers yo Susan yakati yakubeezaawo. Asasudde sente mbekezi bali zikujja mu Sweden wano. Wayaka. Neka TV konna konna kali mu shares zo y'omukazi kali gwe kicho oyinza okutugamba. Bwe kwata Vivian ne muteeka ali omulizo mugeraganya ne Babi. Envy jealousy ye bakola zebyo. Envy ne jealousy. Envious. Envy. Ate ko liba dongera mpola kuba goma nyingi manyi. You know we've met name is Jogalo Jinso mera mwe jokuba mundo ze kwaze siri musajja ze sagala bitu bya kubera muno mfira afiri. Ze singa na gaga wala. No manyi. Mbadde ko na mwimba manyi. Medicine tongo no njuya. Singa za negira David meneze sibiaga. Okukuta kusobola mbo fambolinga bo fambolinzi mbo nonya gundi mbo saladiru kudda wano mvuga tusona kuwanika linnya lyo munawe sayimbo li business banye musibayimbo ayi musibanyi icon ngene gero kujukiranga icon hu jali ya gumtula mu masa fana na Babi ulebe kibadde erira abantu bali mukaba bakwatiya gazo yumutumbuda kamuna kumuyisa mukamu wako muganda wa bino sibe temuli mugweza kubere mugunga genda mupayani jojo sanga grade abantu bogeno kubera ngomanyira olebo ntabira mu bupayani genda mu bapayani abatunzi b'emodoka baloke basibe paje obere mu kubebi buli muganda wange embuga kino kikubulira. Don't you ever put Bobby Wine mukamu wako mwagala tetumanyira oli awo tumbisa olinga buno bu avatar muna wegera ku Bobby Wine tumbika bichi mbokutovuga mbuti mbuga wabera mu komerano singa ate wayiga go singa sebaga yasoko gukuba munda banonga afeze yafa afudde government ya jevu binabe mukola basebaga babikola akola dabababada Brian White wone bakusiba n'okaba amaziga Brian White akuyambe mwageni wa president obu voice note bombulira nongo okaba amaziga wali badde okaba ng'omwana omuto Uchimanyize wambanga eno obuseti kino nkikubulira nebyokola bya kisiru bwetagade government eyinza okubeera maato omubanda nga buli omaso olofuna omukati goli awo ngwe kyase kikogeze bya sika TV ka TV KCV team ko protect ka TV zibadde wava mulina na TV wava mulota pedi wava muno umemse benjakola wava muno gwe umemse benjakola wava muno goli awo gira bu TV umemse benjakola wava muno bu TV mwe bwene wabukingo babulina gundi afuda ina ka TV pastani bu TV we bubera we bugenda solo gwe TV changu kyakuteekawo negoli ujasti katimo katande ka TV ko mugo protecting ko manyo kubyo mana kulya ku TV ko analyanga mmere omuntu ali wansawo kyobunyamulusa ka TV ko kamugasaaki Kazibwe Bashiri ina program ku TV ya mbuga ne oba okola omusajja oyo wakole Kabuzibwe Bashiri okolera ku TV ya mbuga wabanga ye boss wonga akola video agamba bantu okulonda Bobby Wine Kazibwe Bashiri okudda mukulaba ku gundi ngenda wallahi amu Kazibwe Bashiri ngenda kulala iko kuzene ngenda gamba lumbe tukaliko kuberaka bwetudda mukulaba ngolinya ku TV ngo omusajja oyo yakusasula akose video nga abantu tebayira kulonda Bobby Wine musimanyi bichi ye mubufu Kazibwe Bashiri wekibanga kadi wajija mu nupu nga bakuba program oyina program ku TV yaka kasajja nengo otulako nga muvuma Bobby Wine tugenda kuli campaigning ati bino byaddala bobanga ddala Kazibwe Bashiri oli kwalali oyo mukama wakedde kufuka akola video mu motoka nga ngonga Bobby Wine tugenda kuli campaigning oyo musajja akuwa sente
ye boss wo kati yakujje je bakugana kuzibarometa za mwezi kwa NTV okulaka SVT nayo yo musajja akola atya video Kazibwe Bashiri ngutula no mukulembeze yes nanyini CEO waka TV nakolaka video navulugwa omukulembeze nayo gwenda kumacha na kuwo musala Kazibwe Bashiri kati nawe tara ekuchukidde sawa tugenda kula babula lewe nkulaba omutima gwo wenkeke sale lebo bafubuka mu abamwako sabwe inifuna card Kazibwe Bashiri wenkeke kasa obakade yo kibanda jikuwanga dalo likwalali kuda mukola ku program musajja peche ko jija weyo cowboy nga inanyini TV akusasula afa kola video nga Bobi Wine okuda mukula bangu kola ku TV tugenda kuli campaign Kazibwe Bashiri twagala tubalabe bigendererwa bya mwenamu obadde bwako sabwe bweni funa card boja simulaka tusi weko busiri walisi ovu yafuma tabwe bweni na kwa sera teno dewe okola ka TV a job is a job nene da a job is a job byebichi abasajja tulina bejjaka abo bonna kuba TV ere yeetaaga abantu waliwo akola TV ere yeetaaga abantu yakujjeringa manyi gwosinga negwe ebigendererwa bwe bira mubuulire kola program omubulire tandika okola program esigama mu 7 nti aku TV etulaba obono anasobola okugamba gikole bosi tutambula ogendi bamunda muwonge baliwo rasta Kazibwe Bashiri sigwoso abantu bagenda kuwa akalulu baliwo munda muwonge boogera ebintu kuba radio era bonna bafanga nkoko bafanga nkoko rasta zikankulye bafanga obusende ejja kufeera ng'enkoko oberawo ng'ateno oyogera kirala togenda eringa buzumayi bagambe toyogera kino adde otobeera mutuufu bwe bwene babi tugaana yensonga kyayogedde erira kyayogera eggulu kyayogera epayida lwaki otuusa mu statement bwe obwoyogerere ne ono bimugambe mukama wakumba sentazi 10 tujja kakasole kwala totubulira kalimu politics mwamwingira mwagala mazima abantu babesiga kuba nti abantu babesiga kuba babesiga lwa mazima mwe mwabiyingira tubesiga temugezaako tufuulira wano bwenzira nenjogera ekintu waki enkyanki kyusa kanchimirire ku bwe kyatugamba temutubuzaabuza era abasinga bya makadi bwe iramya bya makadi labo bali bawanka bagenda na NRM je basiba nekati bakomawo bwe kulabanga owanka ngati yakuwa kadi be bamayinja nobali baga kwesimba ogomba nazibamma niwo baya jikuwa kwa radio manyi wachi yajikuwa ulombolo yakujikuwira ko kibanja ajiwira ku bantu abimirira ku mazima tandika kati timuje mtubuza kale kitegeza naga kale musobola okukola ekirala nengenda mbasajja ne bampaseneza olwo ne mbagamba kirala kale kali mukangerage blogging kanchole kale mukange blogging kali njogerewo ne bigambo biratezire bali berenga na isabula lobano wenzi just baganda banga kali na kali muwala w'abantu se ruduka n'okasuulawo kuba agenda kukitwa tekine wagenda ofuna milioni 2 mwezi n'omusobyo yesimbye okubwa MP abantu bagenda kumuwa kubyayogera jafuna sene singeza akaledio afuna sente singeza akaledi agenda zifuna kubwe MP TV na radio sijamuwo bulu Kazibwe Bashiri taiko program mwana jafuna abantu abekibaluma nti Bobi Wine ndaze kubasa babu sente Bobi Wine mbuga ati Bobi Wine mbuga kwagaze ekyo gwi Bobi Wine lino yugira ku mbuga kuki ani agino kuuliza gwe mbuga muhajire bajaji mulawo n'abafani gwe bafani bo balirida ba mbuga Bobi Wine taguleka kolinnya negwe linnya oliguze umanyiro to omuntu akoleredde erinnya nenga tegwe erinnya oguze gule yujvairi masaka ogera kushimaloka kyansene nego olinga mu avatar nogenda okuba abasajja abasinga nofuna na abateja bono jangu yasabira ku musajja akoze ngense mulaba abantu abali mu nkuba bagende bamuddukirira nga goya wano yasaba bwasana bunzimbi akazigizima nyabasiramu tudda mukuleta abasiramu bayingiza bintu abasiramu bategera okusinga gwe musiramu omubuya abasiramu banyigiriziddwa nnyo basiramu bamekaye basibe embuga ng'osirise ku mannyoko basiramu bamekaye basibi bali bavundo seto sibo o manse what kale koze oji ku basiramu olesu bino wacho ogamba Museveni asokata abasiramu kale goberewo bafiridi bino binna byogera muzata abimanya abasajja bamaseka babimanyi basirise nego za kiba kuba Museveni kubaga bamuzate babyogera ne bogera amazima gosinga muzata imani toddamu kwesiba ku basiramu ganda wana Museveni videos inoso nazirabe ne Museveni yakyaddaga wesimbyemu bino bana bu video abulabe erira tabagulu tusajja abalugwala bamuchawadda kino kiri kufa abaganda okwebuza amagezi Bobi Wine okumumma akalulu byo mutandisa kachokkola katisawa zino era Bobi Wine aje mukamba mbaiko okubera kutunulira abantu abakuba Bobi Wine n'abasinga baganda tebalina amagezi bana babaganda laba abasajja batamina kuna kakwate lavu gye bamulageri bali bwana kubatia gasi mu bantu abambe bachawa ne bagambe basajja berida bakumba niko bakumbete bamumanyi waliyo boliro utano tuseme olufanya olalo utano abantu bewa bazate babamanyi twali bayina abantu bewawe bali kumwana wa muganda basuuta badduka kumena mwesubi nga gwo muganda overi gwatalina na mulimo ina office mazi mubabu bisende nga baba
gwe tunuli abavubuka mwana bakuba Bobi Wine buba blogger bana babaganda ne mwana abasajja batulaze challenge eri tebamumanyi kuwedde mwana wozembuka amuga tebalinayo ko muntu wabo nabwo balinayo omuntu wabo basobola okukozesa n'abalugwala rasta mwana ba 2 million aga mwana wa muganda tebamwina ko nakakwata nakambe kimu 7 talina amagezi mwana kwa Bobi Wine ndi ali badenga mu underestimate ngekisooka how can you underestimate a celebrity abadde we myaka kubire 10 n'omusono not even a federal artist ne celebrity ndi kwa inzo gama guno mu block nze watagenda genda wali nataliko kuba we chivu sensitizing ama mukulembeza ina amagezi a celebrity already an established celebrity nga musajja watutumu muyimbi watutumu osolo mu stopping to them mazima not even a federal artist denga buli mwaka aliko abadde ku top 3 banga lyonna how can you stop such a person? You even don't know today nje abantu abali yabaveerira babirora Bobi kwa bakimanyi kino ye muyimbi wawe mulimu abamwagala ngo mulimu abamwagala nga byabufuzi kibadde webbanga yona tanayingira byabufuzi nti wagenda mbifonge zibansene ne sibantu abo zibadde ensene nabo sibantu bavudde mukubera abantu bafuuka ensene baziyise buyisi abo bantu bangi nnyo muganda wange ekisinga okunkwasa ennaku kyagenze bwobadde nebwe biza kusiza otwaga gwenga musemi bali wa bakubidde endulu you know the truth that's why tobandaga na tobagala mwenze okukibulira ekibuzo kyange nababuuza mwena abagamba nti no Bobi Wine osimanyi mufuzi wa Facebook come back and tell us mutubulire mwali mutegeza kini Bobi Wine mufuzi wa Facebook come back and tell us abade ku Facebook tuzizi kinuma ndi muze mugamba abantu balina tuuliriza nenga mubuzabuze gwanga Bobi Wine muntu wa Facebook wati mubadde mubuzabuza abantu ekyo kitulabe kya Facebook kino kikisingana kato kunuma mukalulukano timumaze banga mutamuza propaganda basajja mmwe mwana munafuyo omusajja mbu osomanya amanyi gali ku Facebook ekyo kiri ku ground Facebook omusajja bwe muliko music abadde legit singa yava from nowhere nkatika kuleka kiri kimu ne woleta munnakatemba nga amanyikiddwa kabere ba Monti oba Maulana ndi osimanyi ba Salvador tasobola kukikola ekyo. It's not about being famous nedda kuvadde yali makabimbi kiri kigamba mu 7 sajja ne kabineti ye mukulembe tayina magezi oyo Bobi Wine yali mu stoppingira kuvadda that was a problem. That is the problem or a problem yajira Bobi Wine should have been stopped. Museveni yagaya. Omusajja omuyimbi. Ye malanga ne myaka tali nyeko lida. Bojerira ngatagala ntema nje kitegeeza. Kwe bali nanga bali nane bitima ne bitoko. Uyu musajja osoro mu stopping omuyimbi. It's not nobody. Usi wa bulijjo. Nale betu mukude wawe nga agenze simanye gundi. Abe musobola abo Museveni bosobola okumanipulating abo. Ono si wa bulijjo ono bamulinda nga basimba ebitoke nga ali mu ndongo ono agenda kucyankalanya nze nkubulira mu 7 no message yiyo bokkiriza Bobi Wine okujja mu Kampala you already dead and gone kuba efe buse mugamba propaganda sayi mweteriye teka amabega kyo to be honest man Sauda Madada big up Sete David big up edi muntu embagala nnyo mwenda baliko why so up Lewis abasajja bazze bagamba mwana nti NUP teina bipande mwana jebereyo mu north tubadde kipande n'ekimu mazima tibadde bipande tibadde bintu bya Bobi Wine eyo mu north Zimbabwe tibadde bakola campaign ne muva ku kintu nga abantu baako nsonga kinyigira abantu mwana nga bambunga abacowboy ndate gwo wali obulungi wandi badde osirika mwana kwa mwana gwo uli otya ngovuga simanyizi blabber sezo oja ku muntu mwana ali wali asika obunyeebwa mulowoze kongo gwafubye kusenesa obozijjewo okuba abantu sente bino sebyalo bale si buli muntu yasobola oyingira obubbi mwana si buli muntu yasobola okubeera n'abasirikale n'abeera nga mufere nga backing up government si buli muntu nti abisobola mulimu abantu abasomye wallahi nga bagala okubeera nga bakola kye basomeredde naye tebasobola kikola ne mwana lwafuga bbi kati ze bwendaba omuntu mukatonda mukulu nga video yange eno today naye nga oli mu diaspora n'okyawa penge toyagala balumbuye mbu boogera ku gavumenti gwe kyolabye erira kiri ng'ogamba nti no penge kyakola kikyamu balumbe kye bakola kikyamu gwe kyolaba ku ground walinga abantu abakuba tiyagasi bagenda balumba gwe don't you feel the pain nti oli waliwo ekikyamu ekiriwo abantu baagala kyenji gwe nga tonnanyigira nti nkuba gavumenti oli mu diaspora gwe kyolaba mu buvidiyo obwo ng'abantu banyiiga ogamba tuli ku sayidi nkyamu gwe tolaba wali nti waliwo ekikyamu ekibulawo omutima teguguluma n'ogamba naye bambi abantu baleka bali mu pain Tiriani kati si volaba zindabagambe kyukimbaganda ba nze ekyankyayisa omusajja oyo eyassa abantu eggulu
Bobi Wine go yayamba nga bagenze okunoonya akalulu omusajja ne mutabukira nawulira obulumi kuba abantu bemula baba balugwala wallahi ya Mungu abasajja abasinga basoma ne government ebayisiza bubi bibasajja basinzo tulugunya mu bintu byako kimanyi ne batira ya abantu era je balonde bijo je balonde eyo mwana ziguru biki koni wabe project za mu 7 zo nazo nezi tugumbudde abantu zo nazo nabazitadde mu bantu awam ne babasala from body daylight basala ka bakaza mabezo na project ya koni eyo je mwawulire gundi ya mu 7 eyo baji Museveni ajibidde ko sente mbwa sababu ya mbisa imbudo baya barwanise ko nenga mwana from body daylight man omukazi bamusala kenywandu abasajja babasala ko obusoro mukoni mwanya abantu babonye abantu bengule wala igabeta ago omuntu omununuzi naye ate ne mubalugwala kisinga okunyiza mwimu abasajja abasomye nenga Museveni akyaba wenguzi bali mu parliament batunda abantu abo we've seen those people marching shouting Bobby those people bawulira obulumi naye kisinga okuswaza kwe kusanga omwana zalidwa mu Buganda mono nga mbuga nomala mujja kumuulira nga azoleya bloga ali awo bajja kuvaayo babadde kukube tufu mukatona mugulunga ate yawukanye ku mugendo nenge kimwawukanyiza ku mugendo kyasi bamusuubiza zi peanuts mujja kubala bembagamba bituufu mujja bawulira enkira nga bangonga mujja kubala bencha nga bangonga kinnuma omuntu weri omugwira n'alabalafu yamuwadde ko tebo basuubira nti bala bekinabeera mu Kampala kijja kubeera kyamaanyi nnyo e Kampala abantu tujja kwegayirira bagambe nti Bobby aliwa niwe bamanya amazima mbagambe erire tuswazizza abaganda okujjako nga nze nkimanya ekintu kimu Museveni bw'anakkiriza Bobby Wine oyingira Kampala that is his last day mu ntebe Zisina ba ku campaign ya Bobby ya Museveni yonna etambula ngenge eriawo ina wait winga mabwene ntisi taina bantu Museveni ani amwaga taina bantu kusawugira kukwata ku video kulaga kusansira motoka ina bebe kulu nga kikoma mu so big eye bali abantu basatu n'abantu ntuba bambadde bu t-shirt buli awo wayero bubu nga bata tewali n'abantu Museveni tebamwagala people hate this man abantu bako nyesonga kyako gamba nti mwana kino ne otayagalira ko ddala Kuva basi nabagambe chichimu omundu ati asinze sawa zino okulaba ekintu Bobby Wine kyayitamu asinga okuba omunyiivu bebayimbi kali Bobby Wine nga wafuse disi wa bulijjo if you see those people in lira Bobby Wine baddensa ba Museveni nsoke nkwezesa amaanyi go mugamba ateko just concert tugambe kale just concert agiteke nambole I can guarantee you in 1 hour just 1 hour ejja kuba ekubyeko nambole nga abantu bali bweru bafa if you want to sit in the sea salawo ya kuteshwagala Abo never kwana baduka bagamba Bobby Wine. That Bobby Wine announced just one dent ali nambole. Jimuwe mu justice. Just dachikem. Nkwaka sa newono ogamba tino ticket yakakadde kam. Bajja kuyinge. Na bagamba ngamba Museveni akole challenge agamba abantu basonde billion ne billions of cent abeko mutemwa gwateka kuba na Uganda bagusonde. Bajja gusonda mu dakikejo kulaga nti bamuko. Ifo kwate tukasitinga bululu kubera nga tujja ku Museveni yo. Nenga tuwadde omutemwa gwe cent abana tugwesu tubusonde. Think about the things. Singa Museveni atuwamu just send ze tuyinza okusonda abana Uganda abo just tuzisonde mbo tuzisonda avako. I can guarantee Museveni nti ensaje fuze bubi ne sende abana Uganda jiziva tayinza kulaba. Nga just uzimu jamu ntebe azifuna ni wanude. Museveni nze kino kikubulira. Era video yake manyo jiraba. Gwese tugwambe sende semekazo yagala olabona gwene okukula ganti abana Uganda. Ababula bebakumba abo bebasinga obwavu ne sende jizinza okuva zikujja mu ntebe n'otuwa just ntimba wadde musawa 2 mu lezinga sende zino muzeyi bazolo zifuna izikujjawo mu dakika kulaga nti abantu bako Zino chinnumba okusanga omuntu mu diaspora mwana nkalina mindset yawukana eyaffe mwana n'omugamba nera bekiri ewaka mwana Mwana wosanga ba cowboy mwana cowboy nga akeera kuta toy man nga gaita yagala pen Mzenine nakuyanga no mu diaspora mwana usanga cowboy nga akeera kukuta toy man lasta nozalo mwana olenga ndalo muzimu gw'omuzalide just agenda kuba kuta public toilets pano bakne ba cowboy akuta toy wallahi bine bitu binyiza cowboy na kuta toy mande kumande nenga cowboy dagala chagula nyabirenga wambe ntebe nugamba ne kati ono banne bamuloga nenga dda mukazi ko kinga kano kendi mnagamba bapenge bafuma abakulembeze penge byakola bya kisiro nenga tawulira pain yani badde Alondo omuntu ayinza okudda mu nteba osanga life yani badde better. Ono wali ba cowboy nga akera kumacha kukwata daipa ya mukadde najijjamu ngeri mbu wolipa shit. Ngeri mbu likika kya mbuga ntegeeza amazi.
Ngerimbu chikacha mbuga ng'omuntu ajja mudaipa nabirira omukadde rasta mwana wali wayagala okuzaala omwana we nga li doctor najjero nabeera ng'asangula abantu amabina nekikujja kuba nange ensisi nosanga cowboy ng'akola omulimu ogwo naye nga kyetukola takitegeera agamba tuliwo okuvuma gavumenti nga kyetukola takitegeera kimubuzaako emirembe nga tabitegeera yagamba fe tuliwo okuvuma gavumenti takitegeera tetuliko takimanyi nga tabimanyi mugana nge mbuga nagambe kajja kuba kambize nkubuze ekintu kimugenda kanatera okukamala mbuga tudde mu mazima mbuga nze njagala kumakyokere ku macha mbugo ngambe nze mbuga mbulira kiki kyolina kyosinza Bobi Wine tudde nga tonna muyisa mu maaso yakera ku macha nakolera erinya gweri nyogoze gule mbuga huniyo waina kumala kuzina lye Kayondo era wetu kuba nze mbuga liwo kuba kwa dede ku buseta nganzo lichali wine kusera nkumanyi nenga teri akumanyi wamala kuzina lye Kayondo linda kona okunkubira omala zine lye Kayondo okitegeera ira wesiba ku muyimbi gwa mala okuzina okuyitawo Bobi Wine yakola ebyo mukana ngebera uyo ndabase kabera waberaga mugundi dansolo kwini bera uyo sisi bera waberaga mu bintu bya waberanga mu dansolo kwini ne waberanga mu kuyimba nina kono mazima lo mutekera mu message mwande na yakube simu yangaje kubiraki bimatako mugamba ndi live kusimu manyi bero li muganda wange sebo Bobi Wine ayitira ku mukazi iki wabira okongo imayiko ni banto ni edaba siteri miti moyita sibenye ne Dr. Proper mwayimba dagwe mukyali yasoka mukataleka kukubaraga Bobi Wine ayitira ku mukazi uyo mbuga buli kimwagula kigule haguze fame nali badde ngogera ko gwe mazi wogula buguzi fame bano bazali mbuzali bamuwadde sente ko myo Diamond bamuwadde sente bwako myo mukutu badde zinchali ne bude bokuda gasia ero sanga muna Uganda taina manya taina magezi adda ko ebe bintu byekisiru mo following life yo omuntu ngane jove bije nyo jove wamwe bijja mukoko abiyingidde muna maje mwazi kabagenda ku mugera kubesanga mu mazi gabajje baba tuteri obuwanga nganze zira kuyo muno gwentunulira diversion mwe bambazi kwata kakarabanda ko kanu dulu edi kasi bazinga zinga kasi nyenyoro obabulo kasoro kubiraga okadeka ku babi sinanagira ati gwe bokwata babi no muteka wali afana kakarabanda ko wasaka Vivian gwe mazi kichi kyoli yatinzo gamba osinga Bobi o musinga bicho musinga bwe musinga tutu ngwisa kitu gumugwe barabe batakuteka emizingo nyo manyo gwe mboga kubantu abali mugamba kwata olutwalo lukulingo lwa abato jivugo gende gula ko speech eyo ulabo boyizo komonga guli mulamu abantu bafiridwa abantu bakubwamu omukago obutwalo ko bali ku kitufu ngodda mukamaloka kongo yogira genda apa kwachi na bolira Museveni gundi jaise gulu Bobi jaise we kola statement e ojukole okwambo ina mu obusenze gene ojukole mutumanyidde nnyo muno obuvubuka bo Museveni bo hamwe ze bagamba nenze mmwe musaga kweno revolution abantu bajja batabukira Tobina choli muganda wange mbuga tolina choli kwa betula bya basajja abagaga bava muno bali yo nothing muganda atego toyina nakalia toyina choli wagenda kuvaira omwana omulala aberenga tasinga go kubba ne tumutendereze ba medicine tongo bali bo bali lidda walero wezi Brian White muganda wange tekakana gwe wegeya ngana okwegayira mbanga me Museveni mbu bakute ne ofira ewa ne baje ne gundi no kabira gundi akupasere babisa gundi Museveni mu parliament bakute no ofira ewa Odda wano obuzabuza nti wawangula sente bosinga omusango musule sente zirwaze wawangula musule tuli batuze tubimanyi sente zize wawangula musule ndi bali bakuwadde diteri ya kuwaddiro dibizo zalizanga kubeera Dubai no kwata gulo dimbo okuba abantu sente mikazi wakuba Bobi Wine wali omulabeko ngubuza chichimu kachanga Bobi Wine omulabako ko yali abadde ko ainako does even have a crime any crime case kachanga Bobi Wine aberawo Gwempayo crime sibo ina ba general boyine mwabo Bobi Wine omukulembeze wali sente majo files file kijali na ku police Bobi Wine ina file bwe yakuba muntu sente bamusuku kubera nga simayimbu na afize muntu mpalo ze file mu Bobi Wine jali na kumbiwa musinga mbuga chicho singa Bobi ze kiteka ule tandika okubala gwani yukuru gwenze kubulira wallahi mbuga toyina cho izana kugamba ku Bobi Wine kuba the end of the day toyina nacho ina ku protecting ate Bobi Wine jali na Bobi Wine ebi musajja kanyama ina labe video ya Bobi nabe twancha Bobi Wine kukankusomesa ifanya nade ku profile picture yange chino gwe mbuga nyaya kulaga gwe kasikimko kasimigo antu bichi wakuyita Fana chino nezo gachina chade ku profile picture yangu. Fana chino chiraba.
Wetegereze saati eyonga Bobi Wine enkuba ejikubye. Bobi Wine takyasigaza na bu biceps yadde. Mbuga chilifanya zati yadonga zinjinguva mwo. Sinti yambadde suit. Sachi yadde yomusimanyi nti nkuba. Natulide kifana kino nzo yomubanda mumanyi weri afana nakakole. Bachali bange munanjuli ba anda bakwesanga omusajja ono mu gym. Bobi Wine sibo ati bwe yali afanana. Esati eyo enkuba bwe yagikubye olengera obukono we busigadde obukono. Nti omusajja aweddewo. Mbuga kino ngaza amanyi omusajja ono kyalika kole yali ayitayo. Bwenda omusajja nga Bobi Wine nze nganze mbuga kino kikubulira mulo. Kino kindaga nti ndo asobodde okulekawo ebintu byonna gwe mubiri guno okugenda. Alina abaana abato naye manyi lwaki awulira bubisawazi lwaki ombigiro gwagweredde gugweredde lwakuba abamanyi Bobi Wine munambule Bobi Wine yafana bwati Bobi Wine yafana bwati uno omusajja tumumanyi mbuga ali asobola okuvuga zesikalendi ziyesoko ogulaga temunnagwenda motoka temunnabba bino byonna amanyi gye ebiri basobola gavumenti obisi kalina biiki gwe gy'otalina mazzi gw'olina nsuku zijjuddemu just bukolwa wulira ono akakono kali tekenkana bwe kati omukono gw'omusajja gwali tegwenkana bwe gutyo ogwambuga guno omukono ono omusajja ffe tumumanyi tumanyi waki omubiri gwe guggwerera yatalaafiya mwana tuzanyira ku muntu lasita imanyi nti essuubira abantu liri mu ye kino kintu kirala nnyo kyoyogera ku ffe Bobi Wine tumumanyi from day one totamula tusiriwule kuguleka obuukira mu buki tolina kuobuukira Bobi kakole nakati omubiri guwedde osaasira omukazi waali ewaka Golika TV ko protecting Bobi Bugagga Bobi byali na muganda wange awona kusema ko kira awona wone bizimbe kama ochezo nazi flat achibanyi bayinzo zikurura tulina gwe cyo linanze nkubulira kiki cyo lina nnyo cyo kiriya kidawo Bagagga bonna abagole Bagagga balina mu kusenta abantu ne basirika kulwa abantu bone bagamba kabasirike era basirikira ddala nimba abasirusiru abanyaga bibiri mu koroboza kasa omuntu abanga teyakoroboza amayenge neyegisamu yeye mulabisa loko nti wakoroboza kati golia Gaddafi goli mutunyumiza Gaddafi ndo damusoleza tunyumiza semasoleza Gaddafi goto nyumiza we yakisiru byoga bena bisoka bya kisiru Gaddafi mbusomanya yayambo obusiramu wona yute boli bono obera nyesu ne wona malu malu omuzikiti gwa Gaddafi azimbe emizikiti wona agenza azimba we emizikiti so Gaddafi plan ya Gaddafi ate wotugamba Gaddafi ne tayina kyabanja Uganda gote mutujubisa Gaddafi kyabanja Uganda yajja wano Museveni namuwenyali nasula King Dom namba oyo Museveni oyo nyini yasula King Dom namba yakoti bagala kuogira abatola nezimbabuli oyo yasula King Dom yamwe najeta mu mafia Gaddafi mune najikuba mu omukazi omusajja kumukaka waka nagenda amukuba ete nabagamba mchize kiro nchogera yasina gwentya ayave ninensonga wacho omwana oyo omwaloosibaye prince sigunde ebintu bibyasoba Ile yekisonga chigundi yona banji bane bajimala wewe ziranja kibajjukiza tena chengambe yukingido omwe ile no mwana agenda bwe yavawe agenda nafuna police town musajja yeba kakumbwa so musajja okati ya muchawo na mwanjala mu lujjanje pakolamba Tunda mutujjukiza Gaddafi na fete enzo kwa Simba wakazi tete ndache kolera Uganda kule twa mu omukazi yero na kingido omunamba nakati omwana wagusa agenda afuna afunyere sajja kiriya Chibuya bwe kyagenda okuleta sewe bakube embaga yayo ndona King Dom namba tiddamu kubeera kyekiri oyo mafia naleta mafia mune najikuba mwennyali gwe muzikiti ogwe yamuwa kato tugamba umanyirani tunyumiza mu Gaddafi yambo obusiramu tebamuwa omukazi na King Dom zaffe wano tebamuwa omukazi umanyirani Lira kayondo kaliye noji mutaddemu awo lira nga mukuba sente lira omuwanga kyumba okwata video kyekyadusa omuwala emola okugikwata noji muteeka ngomu okuba abakazi omanyiro okuli musajja oli violate okuba abakazi so kuyigenda neno zo musajja mukazi ndago ofuna nkugambe nze mbuga n'ombuye kiki wasigaza okuva kuside nokujja konti MTC numbers yakulabirira MTC numbers yakulabirira n'obu TV bobo nabo ina mo shares oyo omukazi yakulabirira Nyukiridde obumolo kuba ogwa bakuli toddamu kutumanyi gwe mbuga toddamu kugira ku Bobi nze kimu kyokka kyenjagala mbuga kiteekewo ngambe nti kino kyosinza Bobi Wine nze nava mu ligiyo okutendereza mu abagagga ebibuzi nabivaamu sikyalina kyembeegu ye nataama nabavaako se studio omugagga ebyo nabivaako dda nze musabe mukwano gwange mugagga sikyabisobola ebyo muganda we bw'osiri wala nkutereeza Nzoli chali nenze bosiri wala nkutereza Vivian Goli mukutumanyira nti wamukozesa embaga muganda wange bamuyita mudda toyogera tonyomya Tuwamutekeka wakaku lujegero lyokuba ni boli yao mboli Leka gulu nedi kabyo ne kajikuba Ne kanyorosa totubuli ya sebo soka ku nsonga ezo
Don't tell us, don't tell us, what was wrong, Mamma Wabandabo? Weke nyinyi nibe wasura onoge nofuno muganda sister we ya kayondo. Let me to be you zokola nawe tuli perfect. Gumanyire simanyi Bobby Wine. Ngono mukazi ali masakala aja nawe tewakwata mu sister go wata no kwata no kubensanzo. Musajja goli muzibu nnyo. Ngenda udda ku Bobby Wine. Mbuga bo TV bo protecting muganda wange. Ewali babi kyagulanyi etungo. Oyo ko mukazi toyina nacho linanze nkugambi kali akasajja katono nnyo olyawo zigambe mukifana kino ze kina be kinzijugiza kina kideonge sate enkubu mubiri guweddewo Bobby litafana na bwati kulika TV Bobby manye ebibugaga byayine bayinzo sika mumanyira bina Museveni abalimba sikulembeze kye mugubinzo ku temudamu kubuza abuzibwa Museveni ye musajja asinga okulira abo nabambuga ba mafia abasajja abakubi be sent era ensonga kyo basanga mu state house abo protection mbuga ebintu byo mukola bine byagoli bemugende mukuba abantu sente otubayi mulungi nyo Museveni abawo biyambi abyamaje mu bijjawo helicopter za chopa za amaje muzijanga mugende omalize emirimu jamu banamaje mwina bino ebintu nzembi manyi I know why Museveni bola ino weti atulaga munyonyi ya Museveni private jet ngabira mu Museveni before these people even go to know the Brian White alaka kulimukaba bakolera Museveni Brian White abira nga helicopter ya first ya nyonyi ya Museveni nyiringa mwatambulira on a daily basis kifana njasa facing achimu choke cha Brian White nenga zinalinga mbirina ngambi manyi muganda wangu Museveni abalimba mmwe naba mafia abefula ndi mukuba sente si buli muntu yenna temuyina kye mutugamba mumanyira abantu anoligo kicho yinzo gamba abantu ntoyina se wacha lwayinzo kubiri atende kino mbuga kachikubiri tekyali nno muntu acha muntu se kino muntu mugagga Uganda bwe yatuka Buganda yegera buli omukubeera nga ina obulamu obwesimbi tukyasobola kuvimba mbuze nina sente mazi aliko gendo zimbira kumbuze ndi mugagga gendo twale lija mupostinga buyumba bwa mwembuze ndagukuba toddamu kutumu nyungu tubulira bangaye muganda ngerumbu yatandise kasoke emberekerezi nabagambe ka kumpi nyungina genda vuga bimuloka nzikole mwalali neto oteka mu buzima y'umuzungu atandise golo all right sajja ngade yalanze sinza muyingirira ngati wakoloboza erengeri je weyisamu ebera yeyo yensonga kiba Juma Seko bakubanga sente bagenda kujje woni wavundira mukomera pakese wa saving ebanga lilo ndanga basiri bakusibi wani yakujjayo ne bakuba bakano paka bani bonna nango bawasente ebintu babitunze Uganda ndi bakujjayo kati mu akankuleke kimu bino benda byobera tino bakusasudde okube Bobby Wine operating ka TV ko ka STV sibeka STV kuba oyinenge jagalo okubeera ngo dojinga mwe misoro ate n'ekirala oyimirizo ka business code weta go okubeera ngo okubira Museveni akadingidi Bobby Wine is not in your league mbuga abantu bana balina mu business ne bayinge jebabona mu Bobby Wine has Bobby Wine come to any social activity no bamwe ku sente ekisinga okuluma mu ba socialite mulowooza kati Bobby Wine sawa zinasobola okujja mu office bwamwe ne mutwala selfie bye bine biruma bahamu kigundu Bobby Wine asalawo n'ateeka wakabba abantu bamuwe sente Bobby Wine talina budde bwa kujja mu socialite n'ateeka wakabba ti mu musonde mbuga time yo yagwawo yo kugamba nti n'olinze Bobby Wine akuwe selfie mbwa talina kyakwetaaza zile nsonga ntono nyo toyinza tukira kumacha tuka mbuno Uganda gena kufuuka Libya bichi timulimba mafia bali bakuwa tebali diru je bali bakuwa de toyisa okirisha cha Libya gwe mbuga Libya Joel mukuwako example Libya yonga je wesibyeko Libya tiyafuuka Libya bwecho akwati ndo omukulembeze bamulonda n'ava mu bufuzi Libya yafuuka bwecho akwati omukulembeze ali agalidde ku busufuzi bye bine ebiri wano tobuzabuza abantu era Libya singa Gaddafi yali yava kodda nga yafaako mulo nalekera abantu eddembe ly'okubeera nga bakyusa obukulembeze Libya teyandibadde bwecho Libya yafuuka Libya lwakuba nti nno Gaddafi yagaana okuvaako nkusomesa ekirala muganda wange embuga kyobadde tomanyi ebyokwogirako bingi nnyo n'ebiseera ebisinga bajja asooka batobuuze gw'oyimiridde waabulira abantu muganda wange ebbanga ly'obaddewo nga tonna managinga zino nsonga za gavumenti sooka omanaginga ensonga z'ewaka ensonga z'ewaka zagwamu nnabe omukyala gwe wakuba ebitagule gwe wayambaza ebidodolido byasimanyi bya shandaliya gwe wasano jaliya ffe yabeerawa jaliya zemmanyinga jaliya gw'oyita jaliya abadde abeerano sijja kugira ku life ye ebaddewa nate yejja kusowaza nyawo sijja kugendawo awo sijja kugenda kwate we nagenda nonyiza ujja kugenda okulage kye wakuba embaga nokyeka mu sente jali amakaago muganda wange sokumanejje ku nsonga entonotono nyingi toyinza kunnyonnyola abantu nti nno oyogera ku Kyagulanyi nga gulunedde amaka yabadde agafugo bayanja akyagalimu
Mbuga sente zimala bintu byonna nawe oyina ku sente ozikubyemu nero omukazi akyawanka wanka agenda ameketa amanya abantu bamwe bakakoba boda abantu bayimbi bayi baseki Stewart kikyaganye so mbuga lubwe ensonga zo ino okubeera ngo okwatirira lubwe bweni ngoli mu kumpuza ekibuzo kimu mbuga wali ku video yange ne kubuzania ali yasoko okujjako Babi Kyagulanyi embuzi yakulemo okumpa gwe mumpaza era Babi Kyagulanyi wafukisa nyinza okuwa list y'omukyala gwe wakuba embaga gwe wasima mu banyi muganda wange wano kibi toddamu muganda wange toddamu